bakhulile chitongole cha masanze cha umeme mu Western Region bategeza ngwe bafiru nsimi so mu miyama 15 mu myezi 12 jo valu ba transformer ne waya okwengera mu chitundu echo district zisinzo kusema mulimu bende mitiana chibale chegega e cha vira ke chitongole chino kutatanganyizibwa mu ziko nya yemirimo kuli chitongole chino mu Western Region Isa Katawenga sinzide mu sisinga nabakulemeze okuva mu district ya mubende mitiana chibale chegegwa e bade ku Pride Hotel mu chibuga echo mbi nategeza nti obubi obwa transformer ne waya bwe bususe mu chitundu echo Atera we wamu ne transformer nga 15 zakola chi zabibwamu oiro ati transformer yobibwamu oiro manyebe food sezo sente mpitiri bunyo ategeza ati miezi 12 joka babidwa ku transformer 15 ne kilomita za wabi 12 nga kati basize okulaga nabakulemeze okulwanyisa obubi buno che tukuli mukola kulabanga tubera wamu tutegera era tutegeza abakulembeze w'ebitundu Chichi cheba inzo kola okutuyamba okugonjola obuzibu buno obwabubiwa waya transformer oil awamu ne kebo zafe ona tegezanga mukoyo fube ewe kitongulu kulabanga bakeneza kububi buno batani sokutu transformer senja ulo kuzibaddewo batu azula anti kopa abamwagala nnyo munda so ne tuleta transformer teziri mu kopa ziri mu aluminium Era tuline mu kugesa transformer nga tezikozesa oil kubane oil naye bamwetaaga nezo nga zikozesa bukozi sampewo okola ki okulaba nga tulaba nga omulimu obuzibu buno obw'okubba ebintu byaffe waya zaffe bukende okulemeza beta mu kubaganya ebirowoozo kukumala obuzibu buno banyidde ekibanda kisinga okuvaako obubi buno nga balumiriza abakozi mu kitongole okubaako kibamanyi ku kubibwa kwa transformer ezo omuntu yenna ateeka okuba nti abba ebintu ebyo ateeka okuba nti muntu eyasoma ebintu ebyo eyasoma ebyamasannyalaze nga litekino okubba ebyuma okuwabba waya kibadde solampant kati nawaji anyala bikolako nga tumutegeera naye kati tugenze twawula abakozi bali luddawa bwe tulaba omuntu ngakwatagana n'ebintu ebyo ebyamasannyalaze tumuripoting nato on the other hand also ne tusaba abaumeme bake wansi basomesa abantu ovunanyizwa bwabwe ate n'abantu bamanye ovunanyizwa buli ludda wa omuntu asobola okumanya nti umeme ekola bwete omudumizi wa polisi atarama regioni abayine enok alabudde abantu abenyigira mu kubba transformer ne waya webagenda okubakolako naddala abo babba wires generators transformers ne oiro genda kulwanyisa babbi abantu bakwali tubatwale mu kooti Mosa Kabogoza yakusakidde gulieno ku Lwabukedde TV